Bw'otuukirira abaana naddala abali mu masomero, buli omu akubuulira ky'ayagala okubeera mu biseera bye eby'omu maaso. Kino kitera okuva ku abo be baba balaba ne babeegomba, ekirema abamu okutegeera nti kwali kwerekereza na kukakaalukana kw'otadde okufaayo kw'abazadde okutuuka mu bifo we baba bali. Eby'okumagamaga ebyo eby'okugenda mu bino na biri nze tebyandiimu. Kati ne bwe nafuna omulimu gw'obwa minisita, nze nga nkeera ku nkya buli lunaku ne mbeera mu ofiisi, nga neewunya n'okwewunya ba minisita abatabeera mu ofiisi, ko nze bakola ki? Kwaddala emirimu gy'egiri. Victoria Sekitoleko ng'ono yaliko minisita w'ebyobuvubi, obulimi n'obulunzi, atubuulidde nga bwe yasanga okusoomoozebwa okutagambika mu biseera ng'akyasoma, era batono abaali basuubira nti alibaako w'atuuka. Olw'obungi bw'abaana kitaawe be yazaala ate nga n'obusobozi obubasomesa bonna yali tabulina, kyali kimuviiriddeko okuwanduka mu ssomero ng'akyali muto. Wabula olw'okubeerawo kw'omutonzi n'obugumiikiriza bwe yalina, yatuuka ku lyengedde. Twali bangi kati ng'okugenda mu ssomero school fees, kitange yali amanyi okuwandika obubaluwa mungumiikirizeko nzija kuleeta, ng'akimanyi talina wadde nnusu. Omukusomesa n'akuyita buli lwe basoma abatasasudde, nze nga layini y'abatasasudde ngigendamu nga n'erinnya lyange tebannalisoma. Okutuusa lumu kwe bansoma ne bangamba nzireeka, bwe zibulira ddala sikomawo, ne ntuuleeka etaamu ey'okubiri yonna ne sigisoma. Omukulu w'essomero kye yava agamba n'aga nti akawala kanono kabadde kagezi, tujja kukasibwa. N'akubira kitange essimu n'amugamba, "Wulire, omwana mukomyewo, tojja kusasula." Ono era agamba nti abazadde kw'ossa n'ab'enganda balina olubimbi lwe bateekeddwa okulima bwe kituuka mu kulambika omwana ng'akula. Waliwo emyaka gy'otuukako ng'abantu bayagala nnyo obeere ne munno, era naawe kennyini kuba tokyabeeraka, ng'awo nali maze okusoma ndi mu kibuga, tokyabeeraka, oba ono obeera n'ani? Okusoomoozebwa Victoria Sekitoleko kwe yasanga ng'asoma era nga alondebwa ku bwa minisita tebyamubeerera byangu olw'obulippo obwamutegebwanga bakozi banne be yasanga mu ofiisi. Bwe nabeera minisita emyaka egyo mwenda, sijja kulimba nti mu kabineeti buli omu yalinga musanyufu nnyo kubanga mukyala Sekitoleko ye minisita w'ebyokulima. Kyakusooka nti bwe bampa omulimu olwasooka nali deputy minisita, ne waitawo emyaka ebiri ne nfuuka full minister. Kati omwami gwe naddira mu bigere baali bamuyita mwami Robert Kitaleko mugenzi mukama mbunze mirembe. Kati yali yava mu DP, aba DP ne banyiiga nnyo okuba ntuta omulimu gwabwe. Kati bw'oba oli wano okyeyagala ng'omukyala nfunye omulimu nga bali bagamba atuta omulimu gwaffe. Namuli mu minisita mwennyini ofiisa abasinga abaalimu baali basajja nga tebakulirwangako omukazi. Kati bw'otuukayo nga bakuteze kali naye owange mukama n'ankwatirako ne tugendera awo mpola ne nsobola omulimu okumaliriza n'ensalawo neeyongereyo. Wabula okusinziira ku biriwo kati, Victoria agamba nti kyennyamiza nga agamu ku maanyi ge baateekamu okuzimba eggwanga gandibanga gabafa ttogge. Nze ng'omuntu waliwo ebintu bye nali nsuubira okulaba mu bulamu bwange, kuba nzijjukira bwe nali minisita omukazi nga nali nkola emyaka gyonna omwenda gye namalayo, nga ku mubudde obwo omulimu gwange ogwo gwe gwali omukulu, kuba nali nkimanyi nti Uganda nsi y'abalimu. Nze nkutte n'olwekyo nze nali nkutte omugongo gwa Uganda nti buli kimu nali njagala kibeere nga entandikwa n'enkomere yeetoloolera ku bya bulimi, lwansonga nti ekyo kye tusinga okumanya, kye tusinga okukola, abasinga obuyigi mwe babeera mwe tujja, byonna byonna bye tulya ne tuguza n'abaliraanwa, kati okuba nti nze nali nkudde. Bw'atyo akubirizza abaana abakyali abato okuba abeegendereza mu bye bakola kubanga enviiri enzirugavu zeezikolerera enjeru. Lindira ssabbiiti ejja nga twongera okutuusaako omukyala Mmekete mu kanyumero kaffe aka African Woman wanooka ku Delta TV. Tukole.